Zabbuli ey'omukaaga. Ayi Mukama, tonnenya mu busungu bwo, so tombuulirira mu kiruyi kyo ekibuubuuka. Onsaasire, ayi Mukama, kubanga mpotokedde ddala, ayi Mukama, omponye, kubanga amagumba gange geeraliikiridde. Era emmeeme yange yeeraliikiridde nnyo, naawe, ayi Mukama, olituusa wa? Komawo, ayi Mukama, ondokole emmeeme yange, omponye olw'ekisa kyo. Kubanga tewali akujjukirira mu kufa, ani alikwebaliza mu magombe? Okusinda kwange kunkooyezza, buli kiro nkulukusa ekiriri kyange, ekitanda kyange nkitobya n'amaziga. Eriiso lyange likulukuse olw'okunakuwala, likaddiye olw'abalabe bange bonna. Muveewo we ndi, mwenna abakola ebitali bituukirivu, kubanga Mukama awulidde eddoboozi ly'okukaaba kwange. Mukama awulidde okwegayirira kwange, Mukama anakkirizanga okusaba kwange. Abalabe bange bonna baliswazibwa, balyeraliikirira nnyo, balidda ennyuma, baliswazibwa mangu.